Peter Dr. Kansiiwa aliroddede mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange w'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era ekigambo subscribe kiri mu kala myufu. Muganda wange webange ekunyumidde nkusaba ogisharingire ku mikwano gyo. Leero tugenda kusoma ku ddagala ly'okussa ekimu mu famire. Ebiseera ebisinga famire nnyingi ziyina enjawukana okwekutula basiba bayomba. Basiba beekuba emirembe ne gibula ewaka. Omukazi n'agamba gamazima nafumbirwa naye ninganga ali mu kkomera. Mwana wa maama ng'abaana bakola byabwe, maama akola bibye, taata akola bibye. Nga maama akomawo saawa mukago ogw'ekiro nga tetumanyi gy'avudde, gamazima ate omwana n'ayingira saawa musanvu nga naye atamidde kyokka ate nga mwana wa buwala. Gamazima ate taata n'akomawo nga bugenda kukeera. Famire eba gamazima nga ssente benkevu. Edda ennyo bajajjaffe abakyala oba bakadde baffe abakyala be baatetenkanyizanga famire zaabwe okubeera nga zitebenkana. Kati buvunaanyizibwa bwa mukazi yenna okutereeza amakaage kuba amakaage yagafuga nga ye omuntu era omukazi mu maka yabatwala amakaago okulaba tinno gamazima gatereera. Era abaana bwe babeera nga bayayuse nga tebateredde era bagenda gati n'omukazi munnange abaana yabakuza bubi. Kati so tetenganya okubeera nga tussa ekimu abaana babeere gamazima nga basobola okutegeera tinno omuzadde abeera muzadde ate nga n'okubeera nga tussa kimu n'abantu ab'enganda z'omukyala n'ab'enganda z'omwami n'emikwano gyo ne mubanga musobola okuseka nga muli mu maka gammwe. Muganda wange kye ngenda okusookerako ogenda sooka okufuna akakalaamu ne peeni nkusomera eddagala ly'ogenda okukola. Ogenda funa omusa tube nga tusobola okussa ekimu mu maka gaffe. Muganda wange ofuna lulimi lumu era omala ofuna lulimi lumu. Muganda wange ofuna akawulira bw'omala ofuna akawulira ofuna akasekera era omala ofuna akasekera ofune ne lumaama. Lumaama luno muganda wange luggumiza amaka kuba obeera maama nga ggwe omuntu era obeera ozaala abantu bangi. Bw'ono omala okukwasaganya ensonga eyo muganda wange osobola oddifuula pawuda oba si ky'okubeera eri ebikoola ogenda bifumbira mu mazzi g'ofumba ewaka. Tugeze amazzi g'okunywa osobola otteekamu mu mazzi g'okunywa n'obeera nga oteekamu eddagala lino bw'omala odditeekamu n'oliteeka mu nsuwa bw'omala odditeeka mu nsuwa then n'obeera nga banywanywako amazzi ago. Kigenda kukuleetera okubeera nga buli anywedde ku mazzi mubeere nga mussa ekimu oba sekyo okubeera ng'olifumbira mu nva ng'ofumbye emmere yo n'ofumbira mu nva n'ogamba okuva kati munnange kino kijjulo bakama bange bajjajjange basaalongo njagala tube nga tussa kimu n'omwami wange tussa kimu n'abaana babeere nga bampulira era babeere nga batuwulira era luno lumaama njagala kubeera nga lumaamiza abaana bange babeere nga bakula bulungi era nga baba basekera oba nga basekera famire yonna nga tebenyiigira era guno musa njagala tube nga tussa kimu amaka. Then w'omala obifumba nga byo ng'oli mu makaago osobola okugabula ekijjulo kyo nga gw'obifumbye n'obibagabira ne babeera nga babirya naye eddagala lino terigenda mu byennyanja ne mu pooko kummwe abagirya muganda wenge ligenda mu nva endala kisaana nnyo ng'ofunye ekibumba oba ofunye ekibumba n'oliteekamu oba sekyo ennyama lisobola okugendamu naawe wenyini wenyini ng'oyina bazeewo bazeewo akufuukidde ekizibu bazeewo temukwatagana ogenda okuwulira ti nno yakoze kino ng'ebyama bikweka naawe ligenda kukuyamba era ogenda ddikolawo otyo n'abaana tubagattemu babeere nga balya ku ddagala lino babeere nga bassakimu babeere nga bakuwulira. Ebiseera ebizinga abazadde tuyina ensobi emu tugenda ne tukola ebye tukola ate abaana ne tulema baddaabiriza omwana n'abeera nga simuwulize omwana tawulira omwana nga ne w'omugamba kigambo kitatawuli kuwulirirako ddala omwana akula naye ng'akuze muwawa. So tumaking sure tino tutetenkanya abaana baffe tube nga basobola okutuwulira n'okubeera nga twogera olulimi lumu bakubeera nga basobola otusekera era ky'ensonga lwaki abaana abasinga bagenda ne bakula we bamala okukula ne bava ku bazadde baabwe nabamugaa tino maama wo nno mulwadde ali kitanda maama alwala lwala nnyo taata alwala lwala nnyo olw'ensonga tewamufaako tutekemu lumaama luno lusoke lumaamize abaana baffe babeere nga gamazima basobola okubeera nga bakula mu mutindo omulungi n'omwami okuba nga atuwulira ne bannazaalabo bwe baba bakusumbuwa nga gamazima bakufuukidde ekizibu balamu bo naye eri eddagala lino lisobola okukuyamba okutereeza embeera eyo. Nkujjukiza muganda wange tuterivalinga eddagala mu nsi zonna omuntu ali
Dubai waliwo omusobozi aleta eddagala kumpi buli wiki ngali kuleetera osobola okujja no booking eddagala lyo ne bali kuleetera omuntu ali mu Dubai kubagayi akoma mu Dubai so bwobanga oyagala eddagala ngoli Dubai waliwo asobola dukuleetera nali kutuusaako e Dubai muganda wange mwe abali mu nsi z'abazungu ngoli mu nsi z'abazungu Europe America zona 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 Canada London Sweden Norway mwena namwe delivering eddagala lyammwe through posta Uganda ne DHL ne gundi ne Skynight etwala eddagala so mube kubera ke baluwa ya agriculture ekkiriza eddagala eryo kubera nti nno damu teatrina buzibu wonna era kubake ebaluwa ya agriculture tambuze eddagala eryo ne likutuka ku munsi gyoli kasoba ngo ina address tutunda eddagala lya mazige kyekyala amazige kyala nabagamba zibe na kubiringa esamulanga mu Nyarwanda nakubiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisamuza mu buddo obwekiro lirongosa enseke endira okuwomya okubugumya muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba lyongeza appetite ku mukazi ataina appetite lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi lyongeza okubeeranga oyina kimundu kyokukola akolamu muganda wange lirongosa enseke n'endira muganda wange munakubiri oba ofunye amazzi ngosa mulanga munyarwanda treatment ya weeks 2 libera permanently tutunde dagali amanyige kisajja edagali amanyige kisajja zibe naku 2 ingana wozina noze ne bakoyita omuzinyu we mama omukazi nagamba gamazima daddy enako zino gamazima bichi no mugama anti Kansiiwa yabikola iyampe dagala muganda wange zibe naku 2 muzina kyalozina noze na nozina muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwa ko obufumbo nga bakuba ko obufumbo bakuchawa obufumbo bwalwa yabwenyiga muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controlling bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliyina muganda wange tuyina ka super lock akalocking omusajja nabeera nga asiri walago wekaweka muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebere tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu so mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikukona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine ngoyina obutolo bojjo bizigo byakwokya ne bikuleta obutolo bojjo wa white ewamu wa bulaka ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebi muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereza ebbeere tutunda eddagala lya tightening nzina nga bompa ssente abawala bangi tebabazinira ebyafungula buli kaseera omusajja n'abeera nga akuzina nenga takuwa ssente gw'amazima tufune eddagala ly'okubeera ng'owebwa nga tuzinirwa ng'obo bakuzina bakuwa gw'amazima tutunda eddagala eligeza amatama eddagala lya pooling erya kandida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'olina ekisiraani kyonna kyonna byokwatako byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakumira mpeera.